Tukwaniriza mu program ya feno Okilabye Otya. Tusanyuse nnyo kubanga otwegasseeko era tukwaniriza nnyo nnyo nnyo. Siri bw'omu wabula ndina abakyala abali wana abali naffe olunaku olwaleero. Tubaniriza nate mu program yaffe Okilabye Otya mmwe byonna ebitambula ku mikutu gyonna egy'enjawulo. Tuli basanyufu okubeegattako. Nze Margaret. Hanifa. Honey. Yes, honey. They are all Hanifas. My name is Judith Asimwe Aten. Era gigamanya gange. Kakati, tulabye ensonga nyingi eziri ku mitimbagano egy'enjawulo ku Twitter, ku Facebook, social media nga bw'okimanyi. Naye olunaku olwaleero twagala kwefumiitiriza nti enkolagana wakati w'omwana n'omuzadde yandibadde etya entuufu. Ffe tuli Bafirika era tukkiriza nti bwe twogera Oluganda tuba tumanyi omuntu awuliriza era tulaba Oluganda olutegeera bulungi. So olunaku olwaleero tugenda kuba nga twogera ku nsonga eyo. Tulabeko ensonga y'omukulu Frank Gashumba n'omwana we Shira Gashumba ng'entambula nnyo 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 era nsubira namwe mugirabyeko. Njagala kusooka wanewa Magi soke nfune endowooza bannange. Nze nvumirira ne sekuvumirira yenna. Omuzadde aleme tukaabira ekisooka, wakuza bubi omwana wo, wamukuza bubi, wamutiitiibya, wamwagala nnyo, wamukola ebyabalungi byonna. Si kibi omuzadde okwagala omwana, si kibi omuzadde okutiitiibya omwana, naye waliwo ekisukka. Gwe ssebo n'omuzadde n'otuuka n'okulaba obwerere bw'omwana wo, muzadde wankola kyalaba akabina k'omwana, mundabyeko tatu, wali ogisanga wa? Gashumba, olimba nnyo. Ati tuli Bafirika, teri mu Bafirika raising bw'atyo omwana wo. Wamwagala nnyo n'omutwala mu masomero amalungi, ne weerabira omukunjula empisa y'ekifirika wano. Omwana wamukuzanga taata, single father, naye weerabidde omwana atakuzibwa bwomu, ayina basenga, ayina baganda be, ayina abakyala, ennaku zino twebaza maama n'abagereka. Abaana ngabo babatwala mbisa akati. Ne wabeerayo ebintu by'oyiga. Naye omwana wamukuza bubi kati leka ensemu egonjulire gwe wagana omugunjula. N'olwekyo totukaabirira mu. Takaaba asirike bwe bazadde. Kibi kibi nnyo nnyo, nkivumirira nange kinnuma ng'omuzadde. I am a mother. It hurts me a lot. Kulanga omwana wa kudisrespectinga takuwa kitiibwa. Omuzadde n'atuuka n'okugamba nkwegayirira bwegayiza okujja okundaba. Can you imagine? Olwo oli munoonya ddi? Ekyo kibi nnyo. Shira disrespectinga taata we, naye nga muzadde ye yakireeta. Ffe abazadde tufumiitirize tukuza tutya abaana baffe. Okumwagana nnyo tekitegeeza omwonoone mbogende ne mu society omudefending nekyolaba ekikyamu. Yamudifendinganga nnyo, tutunuulire ennyambala. Kyemmanyi empapula z'amawulire ezo nezize zifuluma. Frank Gashumba abadde ngazi. Adifendinga omwana we, omuntu bw'avaayo adifendinga. So ng'omuzadde ovaayo, newankubadde mu nnyumba omunenyeza mu nnyumba ebweru n'otakiraga. Naye ate waliwo ebintu, bagamba Abaganda akakyama. So yava wansi ngayo noonya omwana we. What do you expect? Abigumire. Nifa nandi. Ya, nze kyanyiza okwogera ku nsonga eyo. Omuzadde nga taata asussizza okuyingira mu bulamu bw'omwana we. Otegeeza ki? Buli kyakola ayagala akimanye, buli ekiddako ate ng'omwana takyali bebi. Omwana akuza kati buli taata wageza nnyo yingira mu bulamu bw'omwana. Of course n'omwana aba alina oteekawo embeera nti taata talina kuntegerera kuba nkuzikuza. Nze ndaba ekyo kyekibaleetedde obuzibu, taata afuneko waakoma. Ogezaako tutegeeza nti omukulu tasobya? No. Asobya. Naye ati buli lw'oyingira nnyo mu bulamu bw'omwana, ensobi z'ogenda osangawo. Nandi soko kirabe. Ayinafunako waakoma. Kituufu ayina waakoma naye ng'ate eriiso ly'omukulu nze ayina okuliidinga n'okugayidinga. Tokkiriza naye lwaki bwekuyita okujja tojja? Ati ensobi taata olwedde gye yakola, omwana abantu abalala bamugambako, ye yandimugambye mbutuufu kino kye boogedde kituufu, wabula amudifendinga. Ate n'ekirala nze ssaawa zino kale mubalira mu kiti ky'abakyala kubanga abaami tubalabyeko era. Naye omwami taata waagamba tayagala abaami abo bonna talina gwe yali asiimyeko. Ayingidde nnyo mu bulamu bw'omwana. Trust me, tebasaba kukolagana. Nedda omwana yagezaako n'amuleetera omwami omu ku baami be yali asiimyeko. Naye era ndowooza taata bw'omuleetera omwami n'amugaana.
No leta no woku vili na muganda. Of course mbate musa akola gana. Kati chitegeza choice yange. Te connecting ane yani. Mbaburi le judi. Te connecting ane ya tatu. Buli muzadde agara mwana we kubabu nunchi. Teri muzadde agara mwana we kubabu bi. Gashumba wate nzila kwa kusaidia. Ata watade mune sente nyingi. Omwana mu investi nzemo mwetese mu sente. Nze kwa ya garo mune nzinga yambi ino mweteka mu sente. Kumango mwala ya teka mwa mrenzi senti. Ato mutima kweche guagala. Mutima ato mwana mbonye mbonye katania ya gada huja manze. Watif basanyu funo yo guaina. Racho mlete la guata ya gala. Baila baja kutuka bachankala. Niko si guagala kumutima kweche. Kakulize ndoza ya nima. Nima mlindwa. Nze okusinzira kweyo story nga bwetambula. Mm. Gashumbo mwala vyakola. Bivi iladala wansi. Mm-hmm. Tata che yakula mulaga na echa inokola. Tata ya mungu kuzata muwa chitiwa ya damu. Amwanise. Yalabida kutata nti tata dating abachala ba malaya oba abachala ba yae. Yachira abeche. Gashumba ya wanika nyo mwana we. No mwana ni ye wanika. Yagamba ya fubanga nyo kulaba. Natuka na kukubomu omu. Olokumanga mama munegereza kulaba example yo nawe no dating omusajja nga wavunanyizi nze chengamba gashumba kirizente omwana we yakula ate bwato we yamukuza ate bwato we yakuzibwa agume kuba ne mwana akola tatagenda bimujjamu ne banange bazadde bananga abatula babambi nze kinnuma ngo omuzadde kinnuma nnyo kubanga tuwagadde nnyo abaana baffe tubafudde ko tubadde buli kirungi tetwagala babona abone gashumba kyageza kukola kankuwe buli kimu obeere bulungi n'ategaana mmwe shira disrespecting your parent chibi nnyo sigala ngo omuzadde w'ekitiibwa ate communicate tekina kite kyokikujjako genda watata omuwa budde kogera naye mugamba mtufu tata kino kyenjagala kino si kyagala asinne ekirala ekiri mu gashumba talinaako muntu nti oba kati maaso ge gali ku muwala we kubanga bwe bulamu bwe afuna omuntu abeere naye amve ave ku yes ave ku mwana sikulimba kati ya maso gonagali kumwana kumwana mwana yava mu bedroom buli kimwe kitakawa chali awo mtu akenda kiracho kuke mambo zogende mbanno ogona abono sude mudiro nge wako yewe ali happy nechi ya sasa gashuna wakati sokola akasenta akandi nze ndibera wakapaka kati sikubera wakaracho gena mbakwano bosude mudiro we mfulirire mirembe otuke kisangola wakaba kuningiza buli kimwe Asante gashumba kuve wakachicho basi cha mikwanda yalaba tatawa nnyonyo singo na uliango bulamu obumutani ngatatawa linnyonya bela chemanyi asobola okufuna abantu waabera bacha bela mikwanda je company chechi tunnyuma company you never like company ato yagala bela kuchitawe abana abana bakuziddwa mu mbera nti abadde abera isolated nena somera mu boarding schools Ngovu vwa mboarding otukira waka mchikomera. Mchikomera obera muweka. Kati bwo fulu manofu na ulamu obulala. You want many people excited. Around you. Yeah. Obele excited. Obulidafa. Botafu na mtu wakuga manti. Yeah, ugendo. Mbwa mlambo na kukula. Hizo kono. Excitement koma. There's life you have to live to kill it there. Sheila has a life to live. Muzadde wo chali mumute. It will come after 30. Jagalo obere bulungi. Jagalo kole obere kone investment. Omkazi aina chaina tamanyirwa tajogebwa. That's what the father wants to prove. Nekati ya gala kushira. Nekati te yerabide, yerabide. Shira nemi ya kejo jari mze sima nina ye abazungu bano bo baine ngeje bachikuwa tamu. Nti ye tradition yawe era ye culture yawe kuchakala kulia sente bichi. Atenga ye gashumba ya mkuliza mumbela ya kizungu. Ate bo. African. Yes. Uganda. Ate bo, baine bwe batowe bakuze era zembera zaabwe n'abaana baabwe bwe batowe bali naye kati ffe wane waffe tuyina engeje tukitunuuliramu bwe tulaba omuntu ng'ali bwati ffe tulaba mwana mwononefu ye kubye tatu mwononefu oyo yayagala wagaviri natengeoshida what is hurting your father is communication communicating and it's at home wo budde ate muwulirize kubanga akwagaliza kisinga naye ate ne mwami Frank nawe nkugamba wayagala omwana n'omujinya n'omusuula kati bambi yakula akakyama amamega kati tena kyakula omwana omubi abaganda bagamba omwana amuleke
omubi avumaganya nyina bingi tiye mama etata kati amuleko mwana yenonekere ata nekuza je yamkuza omuzadde amwatage na mukorachi aina sent kati gashumba tulaba sabira omwana gashumba manyinti ne wana abasente zimwedde ko zakoze ajja kudde watata wa mwese kubawe yamkuza Tati na songa racha investing am business ya dae. Ngaina amanyi ya manaeka. Orede la kuzabu nchimba chimu wakati rote chochicha amulimu. Nifa tatu nuri la kubia amuzadde wa you have to make your life. Ati kationa mamu kuzete la chimulaze. Chonga amulage cho sente wezirine wawo kubadechi. Njachikorela. Uyo ya gambe kumutoka ya yono nekana najivuga. Javainofuna. Najivuga najimutuwa ya mgarage. Chibinyo abazadde abatula bachibinyo era kikosa omutima okubeera n'omwana nga kabya amaziga ng'osazeewo mukolera buli kimu aleme kwegomba ng'abaana abalala waliwo abatabikola ate nga kabya ate kibinyo omuzadde naawe okuba ng'omwana wo wamukuza bwotyo n'atuuka eno wagonnakufukira ekintu ekiswaza ekiswaza bambi kati tubasaba mugene maaso nga mukomentinga ku page yaffe mutubuli ekiki kyemulowooza kiki kyemwagala otugamba Chichi cha mugamba Sheila, chichi cha mugamba tatawe. Tuagala ensonge negende maso, tugende maso. Nga tujogira kwa tuagala nyo. From us, the girls. Mubele bonje. See you.